twegatteko okukyabasa famma bulijjo tulambule ffenna ensi yaffe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki mu katundu kaffe lambula ne kyabasa famma. Kati ngaali eno osobola okugiyita crested crane oba n'ogiyita grey crowned crane. Wano mu Buganda ngaali kika era waliwo n'akayimba ke batera okuyimba ngaali saabasaaliza abaana mwerolere ngaali saabasaaliza. Kiki ekyo ngaali kyabeera asaaliza? Ngaali bimu ku binyonyi byasinze okulabika obulungi ku lwa engule gy'alina ne kala zonna z'alina kuba alina kala mpitirivu, alinamu enjeru, alinamu enzirugavu, alinamu ka gold, ayinamu ka yellow, ayinamu ka red, ebigere byayo birungi bulungi biwanvu, n'ekirala eddoboozi lyekola lyo lya muwendo nnyo. Eryo lyerimu ku ddoboozi erisinga okumanyibwa ngaali lyakola. Naye abaffe lwaki ngaali ono bamuyita grey crowned crane? Bakiyita grey crowned crane kubanga ekinyonyi kino paati esinga obunene bw'otandikira mu nsingo mwonna kiba kya grey. Getosi. Lwaki bakiyita crown? Kubanga kirina engule, ate engule mu luzungu eyitibwa crown. Engule eno ya kala ki? Abantu abamu bagamba ya gold, abalala bagamba ya yellow. Naye nga mazima amatuufu engule ya gold. Bw'oba otunuulidde ekinyonyi kino enneeyisa yaakyo eri etya? Kati ekinyonyi kino nze nebaza nnyo abantu abakironda okubeera nti kyekinyonyi ky'eggwanga. Kubanga tojja kusanga kinyonyi kirina mpisa nga kinyonyi kino ekyotowaze. Ekinyonyi kironda omwagalwa omu paka wekifa. Ngaali tezaako mukazi. Batugamba nti kati ngaali ekuze ekulira ku bbanga kiri. Tugamba olaba enkoko nti kati enkoko etandise okubeeka. Ngaali ekulira ku myaka nga3 ku 5. Okay. Ebeesobola okubiika amagi. Ate ewangala myaka 22. Abeerengo ebifo ngaali mwe ziwangaalira balabika nga ddala okubikuuma kizibu gye bali. Sizoni ewedde twasanga engaali 18108 nga zaatigwa obutwa wano twogera ku Lwengo district yokka nga zaatigwa obutwa mu budde bw'abantu okusiga kasooli n'ebijjanyo ebirime ebirala. Naye nga twagala kuteeka n'ensira ku district endala ezatodde district eno okumanya omuwendo gw'engaali kubanga omuwendo gw'engaali gwakendera mu nsi yonna. Ffe ng'ekitongole we tugenda okutandikira tumanyiwo bulungi nnyo. Tulinawo engeri gye tusobola okukwatagana n'ebyalo okulabika nti bakuuma engaali kubanga engaali zino si za bulabe nnyo nga bwe mukirowooza kubanga oluusi engaali ziyinza okuba nga ziri mu nnimiro yammwe naye nga zirya obuwuka bwandiridde ebirime nga kabeji oba ennyaanya n'ebirala. Engaali zino za muwendo nnyo zireeta ebyobulambuzi. Tugenze tulaba nti entobazi zikendedde nnyo nga wano mu Uganda oba otunuulidde ebiva mu minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi biraga nti kumpi mu bbanga lya myaka 20 Uganda coverage y'entobazi ekendedde okuva ku bitundu 15 n'obutundu 5 okutuuka ku bitundu 8 n'obutundu 4. Mu Uganda kumbe ebitundu 7 ku bantu abali mu ggwanga muno babeerawo ku bya bulimi. Ate nga si bya bulimi nti biri kamasho nga basinga kubo bali ku bya bulimi bya mmere ya leero. Ng'entobazi ate ojja kugyosanga entobazi zisinga obeeyimirira. Kuba oluusi gye balima nakati, gye balima ddoodo, gye balima bbiringanyi. Kati bw'ogatta ekyo n'okukyukakyuka kw'embeera y'obudde nti luli twabeerangawo ng'omanyi nti wena nsimba kasooli wange enkuba ejja kujja naye kati byakyuseemu. Tugeragiranye wano e Kampala gano amataba ge tulaba tegandibadde ku sseeryo singa entobazi zibadde mu Kampala nga zikyali. Zonna twazimalamu kawabeere bwayise wanamambe buli wamu bazimbawo kati gano amazzi tegakyalina we gayita. Ate ng'entobazi zirina ogwo omugaso okukendeeza sipiidi amazzi gwe gatambulira. Mukoko eyandituuse ekinawataka akome ekireko olwokuba nti waliwo olutobazi olumusibye. Tutunulire ekifaananyi ekinene ekyenkyukakyuka y'embeera y'obudde nga kiviiridde ku kwonoona kwaffe okw'entobazi. Mpozi n'ekirala gwe ng'omuntu naawe oli kitundutundu ku gavumenti tolinda basirikale ba gavumenti kujja kugoba mu ntobazi. Oba okimanyi nti bw'oli wakyamu vaamu lwaki oba olinda bajje bakusindikirize honesty? Entobazi maka ag'ebinyonyi ebingi ng'ekinyonyi eky'eggwanga amaka ag'ensolo eziro on the verge of extinction nga bwe tuba tukumye obutonde bw'ensi. Anytime from now tujja kuba tukyasobola kulaba ku nsolo zino, tujja kuba tukyasobola kulaba ku ŋŋaali, ekisolo eky'eggwanga ate n'omuziro mu Buganda. Ekiseera eky'okuzaawo entobazi. Lambula ne kyabasa famma.